Omuntu ndaba ayogera kana akawala akayimba nga Celine, akaana akato. Nalabe kati ba YouTube omwalandise okubakyaza, ndabye Allen Cruz akyazizza omwana ono. Buli muntu abo ayogerako ono omwana. Omwana ono yakoze video negoinga viral, abazungu bamwogerako, bagamba Celine Dion addako ava mu Africa. Naye temunakwogerera ku trainer training omwana ono, Tune the Writer. Buli omu ayogera ku baana baneeno, baana nga balina talent, kubanga balinga abaana nga bana. Somero lyabwe sirimanyi, naye banaana nasobola babira ku Tune the Writer, ye coach waabwe oba ye trainer waabwe abayigiriza okuyimba. Sinaba okulabako omuntu nina agamba Tune the Writer bannange amanyi otendeka abaana amalobooze, bannange Tune the Writer bannange weebale nnyo kujjayo ebitone by'abaana abato abamu masomero, kubanga Tune the Writer etandika kinene kintu. Bano abaana abayimbisa ennyimba zino ez'enjawulo ez'abayimbi be mumanyi, oba kitegeera, nalaga omwana nti osobola okuyimba ng'omuyimbi oyo. Amazzi nkuwadde ebimuli byo. Tune the Writer akutte ku baana b'amasomero gaayo ono awandikidde amasomero.